kulikayo gwe munnange wenna hava ena mugongo mu kujjukira abajulizi baffe era nga obudde bubadde bulungi nnyo naddala mwe mwenna abava ena mugongo tulaba nti omusana gwe mumudde mu bitundu byeggwanga ebitali bimu era nga n'olweggulo obudde bwagenderedde ddala maaso n'omusana okwememula era nga kino kiviiridde ku mugongo gw'obuzito bw'empewo ogutudde mu bukiikaddyo bwa ssemazinga Africa nga gusindika empewo enkalu nga zikunta zidda mu ggwanga lyaffe wabula ate ne kinuuna mpewo asimbye kagolomolo ka Mozambique nga nuuna empewo empewevu ezandibadde zikunta nga zidda mu ggwanga lyaffe ekiviiriddeko omusana ogwememudde mu ggwanga lyaffe olwaleero tusuubira okutandika olunaku olw'enkya n'omusana okwaka nga bwe gukubakubamu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi wabula ate ebitundu ebyo eby'omu buvanjuba tusuubira omusana okwememula olw'eggulo tusuubira okufuna oluwandagirize mu bitundu ebyo eby'omu bugwanjuba era nga n'ebbugumu lijjatokera ddala ku Celsius 30 wabula ate mu bukiika kkono tusuubira omusana okwememula nga n'ebbugumu lijjatokera ddala ku Celsius 31 olwo ewasigadde omusana gujja kwaka nga bwe gukubakubamu nga n'ebbugumu mu kibuga ekikulu Kampala lijjatokera ddala ku Celsius 29 ebibuga ebirala mu nsi ekibuga nga Addis Ababa Cairo wamu ne Moscow tubisuubira okufuna namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka okw'eggulu wabula ate mu Beijing tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu nga n'ebbugumu lijjatokera ddala ku Celsius 29 eyo mu Lagos ne Washington tusuubira okufuna oluwandagirize nga n'ebbugumu mu Nairobi lijjatokera ddala ku Celsius 24 ebyo byetusobodde okufunyayo okuva mu kitongo ekyeggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde n'enkya tulindirire wano obudde bwe bumu sigangayo kumira ku UBC weraba.